Sizira kubanga otuliriza Twahirah Islamic Center Online School. Nga tuwe tegekiro kuingira umwezi mtukufu wa Ramadhan, umwezi wa Qur'an, aba Twahirah Islamic Center Online School, bali na enteka teka. Enteka teka eno bajitese tese wali na gwembiro wozo. Nga bagamba batia. Bakulete de enkola empya eyo kuyigiriza okusoma Qur'an mu butuufu bwayo nga tuyitira ku mikutu gy'emitimbagano ku ssimu yo awo wennyini obabulira budde n'obabulira essaawa n'obabulira olunaku n'obabulira akadde mw'osobola okusomera budde bwa kumakya budde bwa lwaggulo budde bwa kawungeezi gw'oba wa ne bakola enteekateeka okuwa omusomesa owo bamaze okuteekateeka abasomesa basomeddeko mu ggwanga erya Egypt mu ggwanga erya Saudi Arabia mu ggwanga erya Qatar ne mawanga amalala gonna. Twahirah Islamic Center Online School baniriza buli myaka jonna okusoma kubanga okusomera kuliko omutute kuliko omukulu ebbanga lyomalanga oyaayaana obeeko kyosobola okubanga oyiga jangu oyige okusoma Qur'an yeddenga tugisomangako kyokka ate ebisale byabo bitono nnyonnyini ddala kiki kubanga nabo bakimanyi tubadde mu COVID sente tuzinoonyeza mu kiwato nga mazina mwongere mba kujjukiza tugenda kusomera nga tuyita ku mukutu ogwa WhatsApp ne ku nkola eya Zoom. Twahirah Islamic Center Online School tulina courses endala nyingi ez'obusiraamu okugeza okuwongera okuziyiga kugeza gamba nga ya Saruna Arabic language oyiga okusoma okuwogera olulimi Oluwarabu Tajweed tafsil ate ng'olumaliriza bajja kuwa certificate ekakasa nti jamani olimu bantu abasobodde okusoma kakati nga twetegekera okuyingira omwezi omutukuvu gwa Ramadhan Twahirah Islamic Center Online School begatteko tugenda okuyingira omwezi ogw'okusoma Qur'an Qur'an mweyakkira omwezi ogw'omwenda nga ddala kituufu olimu kwabo abagenda okusoma ofuna empeera ku 0308 muganda wange weewe obudde bw'oteewa budde teri agenda bukuwa 0308 38 ana mu mukaga 04 0308 38 ana mu mukaga 04 mukwano kwategana bana fa Twahirah 0308 38 ana mu mukaga 04 osumire ku simu yo awe nyini wewe obudde bote wabudde bujja kuleka.